Uganda ewakanyiza alipoota efulumiziddwa banka y'ensi yonna eraga nti Uganda tennabaako bwe yabadde okutuuka mu ddaala ery'ensi eziriko yaddeyaddeko mu byenfuna era nga Uganda mu butongole ekyali mu luse olw'ensi eziri obubi mu byenfuna nga bwecha nga kiba kimenyawo ekyalangirwa President Yoweri Kaguta Museveni ti Uganda etuuse okugenda mu ddaala ery'ensi eziriko yaddeyaddeko mu byenfuna. Banka y'ensi yonna mu alipoota yayo gyefulumizza egambye nti Uganda ekyali ku lukalala lw'ensi ezitalina bubezi bulungi busobozi obw'ebyenfuna nga ze zibaliwanga eziri mu ttuluba ly'abankuseere nga kino kyajjidde mu kiseera nga President Yoweri Kaguta Museveni kyajja ategeeza ensi eno nti Uganda eneetera okutuuka mu middle income status. Kyokka alipoota eno ebbanka y'ensi yonna ewakanyiziddwa Minisita omubeezi ow'ebyensimbi Henry Musaasizi ng'agamba nti ebyaba n'ebifulumiziddwa bagenda kuddamu okubyetegereza okulabira ddala ekibikwatako. Tulina kubeera we tuli okubala emyaka ebiri tubone kubeera kuli kubanga kati paka teri ku 1000. Ye minister w'ebyensimbi ku ludda oluvuganya government ya Uganda era omubaka wa parliamenti owa Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi agambye nti kino kyali kiraba n'omwana omuwera ayonka ti Uganda tennasemberera luse lwansi eziriko yaddeyaddeko mu byenfuna ng'ekyali mu nsi ezitalina bwe ziri mu byenfuna. Kubanga nze nakisuubira tekinneewunyisiza mbadde seetaga World Bank kuntegeeza ti president byali ayogera byali si bituufu kubanga nga bogamba abantu tugenze mu middle class income status ngo omuntu atekeddwa okuba afuna obukadde buna buli mwaka ekiseera kye kimu ng'ogamba abantu nti obukadde 16 ge maka obukadde 6 tegalina gakolera 9 kyonka gali wansi wa bwavu kati tulina w'ogambira nsi eyo bantu bakyetikka nku ku mutwe bakyafumba ku manda mukampala muno babuuka binnya okutuuka ku mikono bagenda na sweta nfufu bakuba bukubi tuukako mu Katanga tuukako Ekalerwe tuukako wa weewunya n'okwewunya nti oba tuli mu kyasa kino oba kyasa ekyayita. Ye Dr. Fred Muumuzi omukugu mu byenfuna okuva ku University e Makerere agambye nti banka y'ensi yonna kyekoze ekyongera okukakasa bannansi nti bingi ebikyateekeddwa okukolebwa abakulembeze b'ensi eno okulaba nga Uganda eseetuka mu byenfuna era yakkiriziganyiza n'alipoota eya banka y'ensi yonna gyefulumizza agambye nti alipoota byeyogera byebyo ebituufu. Aba World Bank bakozesa gye bayita Gross National Income kija kukinyonyola katono mukulembeze yakozesa gye bayita gross domestic product ekyo mukulembeze kiyakozesa byebikoleddwa mu Uganda mu nsi yaffe ebikoleddwa abagwira n'abannansi naye kati World Bank kyekozesa ekozesa ebintu ebikoleddwa bannayuganda oba bali mu Uganda oba bali bweru awo walina okubeera enjawulo ate World Bank yakozesa ekintu kino ekyokuyingira mu mawanga agali makati oba wansi oba waggulu kati tulina ogenda ne kya World Bank kyekozesa kubanga waliwo bannayuganda abali ebweru sente ze bakola World Bank ezireeta wano ne zibalira wano naye waliwo abatali bannayuganda abali mu Uganda nabo nga bakolera wano sente zaabwe ezo zitoolako kubanga siba bannayuganda. Oluvannyuma lw'omwaka gw'ebyensimbi 2022 okukomekkerezebwa olunaku lw'eggulo kizuuliddwa nti ezimu ku disitulikiti zizzizzaayo ssente ezaali zaaziweebwa okukola emirimu mu ggwanika lya gavumenti yadde ng'ebitundu ebimu bikyayina ebizibu bingi omuli n'enguudo embi ebikyazitawaanya. Etteeka erifuga enkozesa y'ensimbi mu gavumenti erya Public Finance Management Act 2015 likirambika bulungi nti ensimbi ezibeera ku akawunti ez'ebitongole nga tezaakozesebwa we ziwerera ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'omukaaga ng'omwaka gw'ebyensimbi guggwaako nti zisikibwa ne zizzibwayo mu kittavu ky'ensi eno. Nyini ntebe wa disitulikiti ey'Ekyotera Patrick Kintu Kisekulo agambye nti Kyotera yazizzaayo ensimbi obukadde 9 mu ggwanika nga zino zaabadde za kuzimba ssomero erya CD n'endala nga zaabadde za kuzimba Health Center 2 mu disitulikiti eno nga kaakano baba baviiriddemu awo ng'ogusima ebbumba. Yes, speaker wa district ya Masaka Francis Kimuli agambye nti district ya Masaka yazizzaayo ensimbi obukadde 14 okwali eza parish mmodo n'ezo okukola ku nteekateeka ey'okulima okw'okufukirira.
Nyinintebe wa district ya MPG Martin Sejemba agamba nti obukadde bw'ensimbi ebikumi bibiri n'okusoba zezaziddwayo mu ggwanika ly'enseeno naye nga zino balina essuubi nti zijja kubaddizibwa kubanga abagabirizibwa obuyambi be baazi wa district okugula ettaka okuzimbako ekisaawe ky'omupiira ekya district. Ye minister w'ebyensimbi ku lukiiko lwa Lord Mayor wa Kampala era kansala wa Nakawa John Mary Sebufu agamba nti alipoota entuufu ey'ensimbi ezazeeyo mu ggwanika KCC zeetaasobodde kukozesa tebannaba kugikola. Ngebulu olunaku lumu okudduka emisinde gy'amazaalibwa agasa abasajja Kabaka obwakabaka bwa Buganda busabye amasomero okuteekawo enkola ez'okubuuliranga abayizi ebikwata ku mukenenya n'engeri gye bayinza okumwetangiramu amalibwa amamiima namanfudu ge yamala ggoonya. Bino byogeddwa minisita w'ebyamawulire ne kabineeti era nga ye mwogezi w'obwakabaka bwa Buganda oweekitiibwa Nuwa Kiyimba bw'abadde akwasa essomero erya Academy of St. Lawrence emijoozi ebikumi bibiri gye liguze nga bano bakulembeddwamu omusomesa waabwe Namubiru Harriet Kigundu. Oweekitiibwa Nuwa Kiyimba agamba nti mu kaweefube w'okulwanyisa mukenenya emiti emito girina okwenyigira mu butereevu wabula ng'abasomesa balina okubangula emiti gino kubikwata ku kawuka abaana bano basobole okukewala n'okwongera okutambuza enjiri eri bayizi bannaabwe anti buli gyendege ziba nnyingi ne ziyogaana. Mungeri yemu ow'ekitongole ky'abavubuka mu ggombola ya Mutuba na Kampala Masekati nabo baguze emijoozi gye banaddukiramu nga bano bakulembeddwamu nnyinintebe waabwe Muddu Thomas n'asaba abavubuka nti babeere basaale mu kulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya. Emisinde egigenda kubaawo ku Sande mu lubiri lwa Kabaka Mmengo ku mulamu ogugamba nti abasajja babeere basaale mu kulwanyisa mukenenya nga bataasa omwana omuwala era nga ssente ezinaavaamu za kulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya. Kenenya. Manya obuvuno obuddo obw'eddemberyo tonyigirizibwa dembelyo ery'obwebange dembelyo akutusiba ku nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash ozize amannyo okulwala okunyenyera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'ato gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga baliwamu ne Sahara Muchuzi mixi akanzali akazitoye mfazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwe dekende na yenafuno obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Kimenya mateeka omuntu yenna okubonerezebwa ku musango ogutalambikiddwa mu mateeka nga munnamateeka Sala Nakasiita bwannyonnyola. Kubonereza olw'omusango gwa mu mateeka singa kino kika kimenya mateeka akawaayira tusatu akasenda kakiramu ne kankuna kubonereza ogutalambikiddwa wabula ebiragiro bya kuko kibonekiddwa era ennavuola ekya kkooti wadde kyakolebwa mu bukyamu tekisaana ti singa asobola okuvunaanibwa mmanga afuna ekibunyi nga mwe mulina okukulweggulo. Abasawo mu kibiina ekibataba ekya Uganda Medical Association baganye okukkiriza obukwakkulizo obwabateereddwako minisitule ey'ebyobulamu obubalagira okutuula ebigezo eby'okubagezesa buli luvannyuma lwa bbanga lya myaka etaano nga bagamba nti kasita bulijjo okuwakanya emmandwa tekusongoza mumwa. Akakiiko akavunaanyizibwa ku kulondoola abasawo aka Uganda Medical and Dental Practitioners Council kaayisizza ebiragiro eri abasawo nti baakusooka okutuula ebigezo okulaba nti basaanidde mu buweereza bwe balimu. Akakiiko kaafuna nti okwemulugunya mu balwadde abatali bamu nti bafuna obuzibu olw'abasawo abamu obutabakolako bulungi. Akakiiko kano kagamba nti abasawo abali mu kugezesebwa ba medical interns baakutuulanga ebigezo nga tebannaba kugenda kukola intani n'oluvannyuma nga bamalirizza okulaba obukugu bwabwe butuuse. Mu mbeera y'emu n'abasawo abakakase nabo baakutuulanga ebigezo buli luvannyuma lw'emyaka etaano. Wabula ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba abasawo ekya Uganda Medical Association Dr. Abati Luswata agamba nti kino tebagenda kukikkiriza kubanga abasawo baliko enkola gye babadde bayitamu okubagezesa ng'ekireetebwa kyandiba n'ebigendererwa ebirala ebikusike. Waliwo gye tuyita continuous professional development bagiyita CPD.
uno urado utia uja angawala wono COVID ndwade indala na hizo wede zetuwa tuwasuma masomero waba wawe vipia vizie vikuwa ataku ndwade hizo ila tukula zetu ita refresher courses zibanga CMU is just continuous medical education so era mburi musawo wabu li doctor actually uwe itaga CPD points uwa continuous professional development points ama kumi ana ilangezo wawozi ina chivachi tekeza anti mumuaka okoze refresher courses uwa CMU is ama kumi avili kwa wabu yumwe tuwala points bili so insenda nazo na bagala kumanya bumanya vibina obadde updating information obadde nga wejukanya chikiba kula kubasaba bako kwedaba limu ye Dr. Mutebi Leonardo president w'ekibiina ekitaba abasawo abakyali mu kugezesebwa agamba nti government egenderera kubalemesa n'okulemesa omuwendo gw'abasawo abafulumizibwa amatendekero ag'enjawulo buli mwaka olw'okutya okubasasula n'okubawa emirimu kubonero wino kubera nga butegi wao magamenti university kwe kubonero wevu kwa chitegele regulation ya sulu kumala ufuna umuendo kwa watuwe wa agala chitegele first example katika university makerele university makerele teteka u cut off point negamba kwa medicine this is the cut off point depending on nga avanti ngele avanti jivaise mwede wateka u cut off point ate tuwa chikola kuzino public university na hati walio private university jivata chikola kwa ina sende zomani wabaya ya vampire jwa chemistry neka sato bango ina sende zomani wakena mwede za tume medicine Mutebi agamba nti bakizudde ng'enteekateeka eno egendereddwamu kubakunganyamu musimbi naddala singa bamala emyaka etaano ng'ate bamala emyaka etaano mu kusoma obusawo n'okusasula ebisale ebingi mu matendekero. Ntu nga bo kirabo bakyogera nti kintu kirungi ekyo kyesi kirungi nga bwekola kubanga yalema okuregulatinga universities entekeza abasawo ekigezo kiba ekimalamu bingi nnyo ekisooka okuregulatinga numbers kubanga balaba nti mwaka abasawo bafulumya bangi ne tebasobola bakakyoera baagala kuregulatinga numbers ezongeemu ekigezo kye kikozesa okufuna sente kubanga bannaka bakikola abafamasi kyafutwasi kya bwereere omwana bawanse bibineze n'emyaka okuva mumwaka ogusooka Mukatundu kaffe, nze nga bwe ndaba, tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiibwa bannayuganda. Obunkenke bweyongedde mu katale akasente bali ku ddembe Kayito Owino oluvannyuma lwa ministry ya Kampala okutegeeza nti wakyali bwannannyini midaala kubanga gavumenti akatale kano yakeddiza dda olwaliizi yali yaweebwa bannannyini midaala okuggwaako nga kaakano bakudda mu mbeera ey'ebyali ebyanyu babikuseera enkejje amazzi bagigaseerera muntamuntu osaamu matono. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala Christopher Kabuye Kyofa Togabye olunaku lweggulo yategeeza nti gavumenti yasazeewo yeddiza emidaala gyonna egiri mu katale kano ng'abasuubuzi abakoleramu ovunaanyizibwa ku midaala gino buba bubaseeseetuseeko. Akatale ka gavumenti omuntu ate ne yeefuula n'akeefuuliramu obwannannyi n'otandika okunyunyuuta abalala obwo obunyunyisi tetusobola kukkirizibwa mu bintu by'abanaku so Owino sigimanyi munnannyini nende unyawede onechitongi za kesi sige jari ati na choo kumari cho na choo chichirongo se chichigeo singo vukuru sige chari wa dekari eki singo vukuru suza nche ya koze checho vunyu nyusi nogo kudala kwe tuogera po mboi mumi kono java ntuba kubiri asoka alipa wagwene wafe jetutula uo kubiri na jao nga yari miri deo mifochori kati omuntu wajio kupangisa pangisa kumuntu kupi wafisa tu katia akaduka kama bakanyunyuta munga bana. Wabula mu katundu kafeka naka nze nga bwendaba tukuletedde yali nnyini ntebo w'akatale ka senti bali ku ddembe era yali omuyiwa amagezi eri president ku nsonga z'obutale Godfrey Kayongo Nkajja nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga mwagambidde nti bo nga bannannyini midaala tebagenda kukkiriza ebyo ebyayogeddwa minisita Kabuye Christopher Kyofa Togabye nti kubanga ensonga za nti ebyo ebyayogeddwa ono wamu neyaleetebwa okulembera akatale ako Suzan Kushaba si bituufu. Chairman wangi bago bibananyini midala mu mukatale ka senti bali ku dembe kiri muntu ali waguru wa mateeka inza goba bantu bananyini midala mu mukatale ka senti bali ku kati aleteyo ateko ba Kongo oba ateko ba Sudan
Ati bagambi elizitia muyagwako. Kati nzembera mu Uganda kudwalizi. Obaba abasubuzi wa msendi bali kudembe bali izi inga kwanyo kubeda mu Uganda. Hey. Waliwe bintu ebimu. Kati ngapu miniso yujibie mpulida ayogera. Nga kwe gamba wa day minister. Nili ayogera bidu wabu wabu elu wa mateka agafuge kwanga lino. Ita mwamika yongo. Kutuwe nga gamba. Abantu abakole ya msendi bali kudembe. Bali namu imidara. Bali namu amaduka. Ndiya kakati ya abutipa chaliba na nyiniko. Echi kichisubuka. Kati abafu na namusangochi. Anti minister chofa kabuye ya gambie. Nti government edizo obutalebo na Kampala. Kakati chofa. Nde chenandi lozeza. Nkiribi gambo vina vya yogira. Biteke mbuwanjike. Bile mekuwe langa vya propaganda. Bananyini midala. Nange niyo mkuhu. Nde chofa tanyi za kukungi chako mudala guange. Era nganza ya batu toguange. Nienda kumuwa wabi. Na wala badimbo kuwaba. Mchala kushaba yanti ya gambi ya wasubuzi. Please. Tulekese ne kushaba. Kushaba is just nothing. Anti ya waganyo kudamo kubasa sura wasubuzi. Kwe, kanisende za solo za bulirunaku kumukatari. Azisolo za mateka gawa. Anti aliwo kuruwa kesi sa. Kula gana haba kesi si e. Ichiriki kula kwanga vina hivako la wakikula mubuchamu. Extorting sente. Kishika kithani kwa wakufuna njiwa. Noba nga guo kukulire ichi nga guo. Oteka uba kushaba, oteka uba ani. Kusolo za sente kwa wakula like that. Atika wadeba gamwe wa nanyini midara mwa wadeba nyonyota. Haba subuzi. Government che wakanya. Mwana. Ndo uja. Ye propaganda akoze sebwa basobola okulimba muzeyi ne bamulimba kino ne bamulimba kiri ne bamulimba kino ne bamulimba kiri ndwawo nnyo kwanu kuleba ebiboozi boozi nanti abasubuzi babaganyo ba wasente tunakiraba naye nga njogera ku biboozi byabadde byogerwa tushaba kati olwawo okutegeera kiki kye baliko ekituufu nze byabwe sibitegeera mwami Kayongo wangi anti amawulire galaze nti mwabasirowo ate mwabadde mwagala kuddamu kaya niro buku obwananyini mukuru obwananyini tebakayana ya bukayanire obwananyini biwandiko minister chofa ya gambye mu government ya bala ya tani kwa dobali ilida sebo in the state aga kukola interpretation eri minister ayogedde ebintu nga biri bweru wa mateka oli minister sebo chayogera kitegeeza eh omusekeredde kansi kiko era mwalabuddwa mu abasirowa obutaddamu kutaataaganya basuubuzi kakati mukulu neffe twako abamu bananyini midala emidala gyabwe paka Yesu lwalidda ekyo kisoboka nga gavumenti eddiza obutale bonna gwe tokimanyi yabweddiza ebukole ki egendereza abakongo bebeeteekamu baneebamu bugobi ekole etya abalimu olwedde ab'emidala anti babadde banyonyuta abasuubuzi bawansi banyonyuta ani banyunyuta gwe nsize yaani abakolera mu butale kati gwe bwobanga ekyo kyo kikusindukirize meme nga tosindukirwa meme ku bantu bagenda ne bagabana amataka amanene ne bagafuntulako abantu okangenterwa emmeme kwoli alina akadala nakukutirizaawo omuntu kushaba yalemeddeko era yabalabudde tolina kyonteeka ku nninga nkugambye ekintu kiri kimu emidala ejiri mukatale ka sendi bali kudembe bananyini jo bali bananyini jo government ebyabisazizaamu ekiriyo nanti kusaba bwe yagambye abantu anti kusaba kuzi kusaba amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice abakulembeze b'essaza Mawogola bafulumizza enteekateeka ey'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka mu ssaza lyonna songa naba abatunda emijozi gibaweddeko olw'abantu okugiyaayaanira omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito yalina ebisingawo mu kiwandiiko omwami wa Kabaka amulamulirako essaza lino ery'Amawogola Ssaalongo Muhammad Sserwadda kyawandiikidde RDC Pastor Caleb Tukayikiriza nga amusaba okwawo bonna abagenda okudduka obukuumi ategeeza nga ye Muteesa nga bw'agenda okuddukira n'okusimbula emisinde mu ggombolola ya Musaale lw'ebitakuli mu tawuni nga wano naba timu essaza lino Mawogola bagenda okuddukira ate oluvannyuma akawungezi bazanyemu omupiira ogw'omukwano ne timu erw'ebitakuli ate mu ggombolola Ssaabaddu Matete omumyuka wa Muteesa asooka mu South Sudan Namukwaya yagenda okusimbula emisinde gino mu tawuni songa
okuduka mu gombola ya mumyuka lw'emiyaga omumyuka wa Mutesa namba 2 Damiano Kamwaga yagenda okugisimbula ku mbuga kwennyini iyo mugombola ya saba gabo ntusi omwami owe gombola eno Joseph Ntulume ya agenda kujisimbula kumbuga kwenyini ate abe gombola ya mutuba gumuru gushuru ne saba wali mijwala bagenda kusimbula kumbuga eye sazanga wano omwami owe gombola eno saba John Sempala yewo kubasimbula ebyonga bichari yao abantu bakabaka wano emawogola bajumbide okugula emijozi okujimala matundiro gonna era wano abama tete microfinance gabakulembe duamu jeno manager Lawrence Busura baguze emijozi ejuwelera ddala ne bajigabira abakozi bwabwe eranga gino gibakwasiddwa omyuka wa Sabadu Matete Vincent Kityamuwesi nabebaza olw'okuvaayo entakira okwagira enteekateeka z'obwakabaka Mutesa Salong Muhammad Serwadda yebaziza bannamawogola olw'okuvaayo ne beenyigira mu kaifube olw'okulwanyisa obulwadde obwa mukenenya bwe beenyigidde ennyo mu kugula emijozi egy'okuddukira mu nze gimeseka biyito kula CBS wano Zalia saba sajia maogola Mukatundu kuno kwe kwa fe neno neza fe eza wano na kuye aniliza chimera angazo kulio Buganda elaye ya sala na amageza agago basebwana ku ntebe y'obwa kabaka nga bino byebya wesa na kwe chitiwe chinene chaina mu Buganda Obuganda bububanga bwabyo olumbe lw'engoma eyakisa omukono nakwe Ganda yasooka okutema enkumbi mu mbuga okutegeeza nti olumbe luwedde okwabya abantu ba Buganda baddeyo ku mirimu gyabwe. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri lumu omwezi ogw'omusanvu ogwa Kasambula omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 1997 gy'emyaka 5-2 egyakayita, Yunivasite ya Makerere yafuuka Yunivasite eyeetengeredde gaba ddiguli ezaayo nga Makerere yeetengerere ewezezza emyaka 48 ng'etandikiddwawo. Makerere University okwetongola ng'emaze emyaka wajinda ba musanvu ng'egaba diguli za University ya East Africa mu ntegeragana eyatandika mu 2003 ng'eva mu ntegeragana gye yalimu ne University of London ye Bungereza okuva mwana mu 9. Makerere University nga mu mwaka guno gwe tulimu yaweza emyaka 10 mu 2011 yakyusa enkola eyaliwo ey'amabanguliro faculties olonesa wa magunjo colleges agagobererwa kaakano. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Omuwendo gw'abantu abaafiiridde mu bwegugungo obujja mu nsi eya Sudani gwongedde okulinnya nga kaakano abantu abaakattibwa amagye baweze 9 embeera n'efuuka ya munaku yamala ebibamba obwana bw'emmese bwe bukuza obwembwa. Bannansi ba Sudani bazzeemu okwekalakaasa olunaku lw'eggulo mu bibuga eby'enjawulo nga bagezaako okussa kazito ku magye gakwate bukolokolo obuyinza nga buzzeeyo mu bantu kubanga ekyabeegugunza okuggyako Pulezidenti Omar Bashir si kwongera magye buyinza kubafuga wabula bannansi okweddiza obuyinza bwabwe. Mu kibuga ekikulu Khartoum ne mu kibuga Omdurman yesinze okuba okwekalakaasa ng'eno amagye gakambuwadde gasoddeyo emmundu abeekalakaasi ne gabakuba ku nnyama mu kukinoganya gye bali nti osaagiranga kugwa lyosaagiddeko evuvuumira ku mwennyango. Kyokka abeekalakaasi nabo bakyali bamalirivu era bongera kwekunga mu bungi ddala nga bagezezzaako n'okwolekera amaka g'obwa pulezidenti nti olwo bannamagye abafuuse kagubiiru obuyinza bwe bezza babusikambulemu na kifuba abasudaani ensi yaabwe. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti kyandibanga okukaaba omwana tatandika kutandike nga kyajjazaalibwe bw'ati n'atonya ku nsi eno n'watemera omulanga wabula nga kyandibanga omwana ayiga okukaaba ng'ali mu lubuto lwa nnyina tannazaalibwa. Abayivu mu buto abaalundanga ente nga ziba mpumumpu ze bafumiseemu obutinti ge magulu okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Princeton University mu nsi ya America ng'okugezesa kwabwe bakukoledde ku nkima ez'amawako wamu n'ezizadde ne beetegereza enkima zino mu meetegererezo g'ebya sayansi.
Bakalimagezi bagamba nti okwetegereza kwe bakoledde ku nkima bwe tuli aboluganda mu luse lw'obutonde kukakasa bukakasa nti naffe abantu embala y'okuwogera tujifuna tuli mu mbuto tetunnazaalibwa ngenda erera omwana nga tannazaalibwa mwayigira okukaaba era mwayigira n'okuseka yadde nga ffe tuba tetusobola kumuwulira. Atabi abamanyi abenyigidde mu kunoonyereza kwa luno Dr. Dashana Narayanani agambye nti kati bagenda kukola okwetegereza kwabwe ku bantu bennyini bakakase oba okuseka n'okukaaba okw'omwana ng'akyali mu lubuto ddala gye kutandikira. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno ge mmaliriza mu bufunze. Gavumenti ya Uganda wakanyiza alipote efulumiziddwa banka y'ensi yonna ng'eraga nti Uganda tennatuuka yadde mu luse lw'ensi eziriko yadde yaddeko mu byenfuna middle income status ng'eraga nti Uganda ekyali mu lukalala olw'ensi eziri obubi ennyo mu byenfuna ezisenseddwa abankuseere naye ng'alipoota eno yadde gavumenti ya Uganda egiwakanyiza abakugu mu byenfuna bagiwagidde bagamba nti y'entuufu. Oluvannyuma lw'omwaka gw'ebyensimbi 2022 okukomekerezebwa olunaku lw'eggulo kizuuliddwa nti ezimu ku disitulikiti zizizzaayo ssente ezaali zaaziweebwa okukola emirimu mu ggwanika lya gavumenti yadde ng'ebitundu bino bikyalimu obuzibu bungi omuli n'enguudo embi. Ng'ebula olunaku lumu okudduka emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ku lunaku olwa Sande, Obwakabaka bwa Buganda busabye amasomero gateekewo enkola ez'okubuuliriranga abayizi ebikwata ku mukenenya n'engeri gye bayinza okumwetangiramu. Omuwendo gw'abantu abafiiridde mu bwegugungo bwabaluseewo obupya mu nsi eya Sudani nga bannansi baagala amagye gabaviire obuyinza buddeyo eri bannansi gwongedde okulinnya nga kaakano abaakattibwa amagye okuva olunaku lw'eggulo baweze 9. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo Kyabasa.